Mbalamusizza mu gyebale muli mutya mbatumiddeko mbalamu mwebale kubeerayo Rose yakuyali yakuzimba Rose Construction 07788975 banonyeko omulame nti muzimba Bebekulu alina ekifaananyi ekyo ekitwenize the whole week ekifaananyi ekyo ng'agenda afukamirira abantu ab'enjawulo ng'abagabira t-shirts Bebekulu y'emu ku bamobilizers ba NRM ababadde abali mu mambuka yeah indeed bali mu mambuka eyo bageza okuba nga bagaba t-shirts za NRM n'okunoonya akalulu luli badde bakubira mu groups nga nayo bakuba ziri laalekula amalungi badde muziraba naye bakutte Bobi Wine abantu ne bakolokota Bebekulu nti nga temwamukutte ne bakyusamu ku tactic kati bakyusizaamu kati bagenda door to door ali ne banne Big Eye n'abasigadde bwe bakola ebintu ebyo akantu k'okufukamira ng'asaba agenda agaba bwafukamira bagenda agaba keewunyisiza abantu ti omusajja omukulu ali respectable lwaki afukamirira abakyalo basaba obululu lwaki kakodyo kyakalimu ekyo ekisooka kya byonna takifuddeeko bw'oba olina ky'onoonya in this world yagambye it's all about approach ekisooka yabagambye buli omu alina ngeja approachingamu okusaba byasaba ye nga Bebekulu he believes nti bw'afuka amirira akkiriza nti kyasobola okukola kubeera mwetowaze eri abo basabaakolo because embeera mwe bali each vote counts buli kalulu kebafuna kebasaba mu mbeera yonna esoboka okasaba n'okafuna secondly abantu nga Bebekulu mulina okukimanya they are opportunist omuntu gwe beta opportunist alinga bwalaba balamu nti they sit and calculate oba okitegeera osooka neweyambula ebitiibwa nti legend music neweyambula ebitiibwa nti oli bawazi wena neyeyambula ebitiibwa nti alina abaana bakomeeri n'asooka atunuulira ki ekimuyisaawo kyekisooka ekimukiripinga mu business kyekyokubiri bwe kiba nga alina diiru ne president oba ne NRM okubasabira akalulu he has to do whatever it takes okufuna akalulu ako kubanga at the end of the day mukama we president Museveni wasigala mu ntebe Bebekulu afunamu kyekisookerwako kya byonna kati okufukamira kwa wansi that is an approach and a technique ye gyalaba esobola okumuyisaawo ne bwankubadde nayo nga bamuvumirira abasajja tebafukamira abasajja tebakolayo bati okay kamuka kafaananyi akafulumako ne ku bbalamu nga balonchinga manifesto emunyonyo balamu nga asiimuula abamu ne bamuvumirira nti musajja omukulu asiimuula atya but balamu for your information ebyo byonna byonna ebyali biri awo bibali batudde mu tenti biki byali bibi kati omugagga aleese maali worth obukadde 5 n'agiteekawo nga bamusasudde n'omusasula obukadde nga 50 plus okuteeka omukolo ogwo okusiimuula avaako ti at the end of the day avaawo nga alina sente ze ate agenda basasula omukolokota kati ne Bebekulu mere fact nti yeetaaga president asigale mu ntebe asigale ng'amuggyako byamuggyako alina okuteekawo kyonna ekyetaagisa at the end of the day Bebekulu waavaayo afukamidde kati agenda kuweza wiiki ng'afukamirira abantu ye alaba nga kyekikolaki that's a technique kyekijja omuyamba ekirimu ku kintabula ku bantu abali ku Facebook abasinga temulonda by the way muli bweru muli wa aba abantu b'omukyalo mwe Bebekulu mulabanga owa bulijjo because mubeera naye nange nga emanyiza okulaba Bebekulu as a normal person kubanga tuli mu industry yemu enjawulo erimu nti abatata wange naye we do the same thing this I can see it ne musoye ebibuuzo byange n'abiddamu naye omuntu ali esoroti Bebe gy'ali ali ekkaramoja okulaba obulabi ku Bebekulu it's a blessing ayayiza n'okukaba eziga kati mulowooza abantu abo byafukamiridde n'abawa namukwatira t-shirt oyo omuntu ayatute perspection ekisooka kya byonna mere fact nti yafukamiridde yakyusiza mindset yaabo omuntu oba batagenda kukwata t-shirt Bebekulu gy'amuwanga niwe balina obukyayi bwenkanawo ku Museveni ajja kukwata t-shirt yo because Bebekulu yafukamiridde ajja genda anyumya bunyumya mu banne nti Bebe yafukamiridde nga mpe saati nkubuulira mazima ffe tuli mu media industry but ofuna essimu y'omuntu n'osirika n'owuliriza ffe tuli ku celebrities naye obutuukako nga nawe omutuufu omulaba wa nnyo nga sirevoyo no
Godi no yangu bida kasi. Godi yangu bide na mbozako. Katitebe lezo yo mwano, umu ya yo street. Oba mama umu kadaba demu ni milo yini. Mamu gama tu ya kufuka kamiri desibo. Ye bebe kuru. Do you know what it means? Okufuka milo yoko. Asolo kubanga chusiza mindset ya abantu. Nga lukumi. Bwebulu lukumi na utika kumeza. Nyeba itake na kuru na President Museveni. Na mwanda because of bebe ya mfuka kamiri de. Mwe ebitu chusa abaronzi bitono. Nyo. Nga bochulira. Bobi Wine chimutunze nyo mu music industry eno. I mean mu politics on. Siro akubanti ya ina technique efuge gwanga net. Siro akubanti ya asinga. Abasajja bamugisha mtu jebali. Abasona ku stinga government nevako. Owachitegera. Abali qualified abade mu government nga bakulembera abakoze buli kimu. Ne technique ekisiza Bobi Wine chile chintu echi. Ndio musajja avude javude from nowhere from zero. Na hitting a grounds, na taking over, na storming a chintu. People love him because bamulabye akula. Mudongo munawe. Niba sarawo bamukolechi, bamwero kaminge. Kati abantu balabe subi mu mudongo. Ataina technique ne mukulwana. Ne kati yakule mbede opposition. Ngaba musaba bamugisha muntu webali. Abakugu. Abamanyi kuba mukukasa Museveni atanya mugisha muntu ne tumukuni. Okusinga Bobi Wine. Ne kati Bobi Wine yaina numbers. Yaina buli chimu. So ne bebe cool. Mia fact inti afuka midide omuntu na mwa t-shirt, my friend. Don't call that a joke. Ebintu bya Uganda bigana isa, ebintu bigana psychology. Olaba okwebine ebintu bya okuporota abantu kuli kubanga kufera one, kubanga kukwana. Abakazi abasinga obunji omuwa, si abasinga obunji, but some women. Okumuwe kumutengulo omutima its consistency. Abakazi wala bali so soft. Omukazi omukwana na gana n'omulemerako na kiti abakazi banje ombuza lwacho mvuko yo mwaga yannemerako ne mokiza abakana bakane so bebe cool that's a technique and indeed ajja kumaliriza obuluba bufunye mu mchira bange ekyo kusaka goli Kampala kubanga osibe omulabo mumanyi na yesoro tiba esoroti basa hizo kubanga tana wakuna kubebe kuru. Bebe kuru ya mfuka amiri. Do you know what it means? Bebe kuru kufuka amiri. Eh? So that's a technique. Zeje manye mkorela. Erege no mwisa hao. Watch together. Kat so. Erege ya chiba gami. At the end of the day people will be happy. And bebe kuru chuchako. Bambula baba kuru. Bambu gamba tuwa agaro msaji omukaka nyamani. Kati waremwa wanonga amuita wano waremwa wanonga amuita wali owochitegera kale byebyo so bintu bya Uganda bino bintu bya katono nnyo kekake katengula abantu bemula babaka bintu bena nnyo kakodi kebakozesa oli abako ne byaleta bitotono nasi ipingo for nze wasemana.